Kale ngabo manyi nti gubera mulimu gwa fe mulimu gwa baserebo bamwe okubanga baagaliza abantu ebirungi message evanye baserebo ebira nungi nyo eri aho era inspire ba chenene nyo 0 7 8 7 9 7 9 5 buno obaka bugende eri abasomi aba finalisti president byagulawo okuli P7 senior 4 6 ne aba universities abalala abali ku final yazawe abageza ko kubanga basoma bamalirize lema namakula yomu ku bavuddeyo na sarawo abaagalize n'okugeza ko kubako byabagulirira okubyekusa ku covid oluvannyuma okukola ka post akatono muyatunonyere nti mutuufu covid gyali yeetaaga proper what treatment era wansi n'agamba abaana nti as our children stroke finalists report back to school I just can't help but I think about their safety yagambye nti ng'abaana baffe ba finalist beteekateeka okudda ku ssomero agamba nti talina nnyo kyayinza kukola kuyamba okuwaayo fees tajja kusobola n'ebyalo okugula ebyetaagisa ku masomero naye ali wamu nammwe abayizi abasoma neri abawala bandyegonde okubeerako nga rema eri abainspired olwrema nti yava we yasomako yaliko omuto ayeta nabakukula nnyo akyali muto akyali mu 20s abantu bawulire tebamwagala nnyo tusuubira nti message abaweereza ebeekola kinene nnyo mu kukyusa obulamu bw'abaana nga bano so yabagambye nti tali nammwe yagambye nti ayinza okuba tasobola kubayamba she can just help naye alowooza nnyo ku safety kitegeeza ki alowooza nnyo ku SOPs alowooza nnyo ku mbeera za mu ssomero alowooza nnyo kunaba kwamwe mu ngalo kubanga she very well knows nti covid waali so obubaka wabadde bit indirect ne wabadde all about covid-19 ngageza okubanga jjukiza abaana b'amasomero abo nti bannange SOPs naba mu ngalo tokwatakwata mu private zaba private si private parts zino bazita batya 7 yazita atya nemimwa ennyino n'amaaso soft parts private parts zibaana tokwata ku soft parts zo wegenderezi naba mu ngalo tomala gasembera buli muntu ekibadde ageza kubanga atuubiriza abazadde abalina abaana ku ssomero obaka mbu batuuseeko namu abaana abayira zi social media mugezeeko kubanga mugobera post ya rema eyo about okubajjukiza ku safety za covid-19 covid-19 lwadde bwajja ne butwala ebusirikiriza ensi watuka n'okubanga bujja abaana ku masomero omutwalo ogumu nga 12 kuwezi ogw'abalwadde ba covid abaakawona bayingira akanaana so far tetuli wabe mu kuwonya ng'enkumi ne bali active n'abafudde bali mu 10 nzamu omu twayingira 10 njuzi etongerako n'omuntu mulamba omu kitegeeza ki nti obulwadde webuli and people are still dying so make sure nti mugoberera ebibaragiddwa kati ng'omukyala rema wavaye n'ogera ku songa bwezity make sure olwolumu rema obuwulirizaako niwe oba toli faani we naye twala akaddeko owulirize ku mboozi ya rema namakula omanye what we are talking about.